Lapeta iti embuze. Panange mames boy. Nze munzikirize mbabuze kabalungi bange. Mwasuze mutya ne musiba mutya mikwano yona gye musinzira okukawuliriza ka climax ke tuliko episode gye bayita ey'omunaana. Omukyala mirembe ng'omukyala yena obuvunaanyizibwa yakedde ku makya n'ategekera omwami we nga tanavaawo n'abimulekerawo awo nti mukwano bwana oba ozookuse ebyokulya mbikulekeddewo osukka n'olyako n'olyoka bweyongera eno ogenda ku mirimu gyo. Kiki ekyabaddewo? Omukulu yazze n'abikkula ebyokulya n'abirekawo bw'atyo n'atabirya. Mami Mirembe agenze okomawo ewaka nga buli kimu nga bwe yakitegese mu butuufu bwe kiri, ekintu ekyo kiruma. Bw'atuusa okumwebuuzaako n'amugamba, mukwano ki ekyabaddewo? Babadde mu kafubo, mukwano ki ekyabaddewo? Ebyokulya kiki? Byabadde bitya? N'amugamba appetite yagenze, appetite yambuze, nga buli we ndowooza ku Mirembe mwebe nga tali wano. N'atuuka n'omubuuza ye bannange gy'okolera eyo, okolera mu ofiisi ki, okolera y'abasista? Omukyala akawangamudde, n'amugamba woofiisi gye nkoleramu ate ne gwe ntula naye musajja. Mu kyo kyonna mukulu mwebe ebbuba lye limutta. Naye abaami mukwano mulekeraawo okububa, mulekeraawo okububa, ffe buli kye tunaayagala nga tukaabirangamu, abazadde baffe kye banaayagala nga tukaabirangamwe. Omwami yenna mukwano ampuliriza. He? Kino mukwano kikuwa ekyokuyiga, temuba nnyo bwe muti, katubirabe gye binaggwera. Kubanga n'omwami William naye atusobedde. Afuuse ekyeneena mukana akazannyo, era ddala ddala climax. Omukyala omulungi ng'ono, omukyala eyeewaddeyo, amugamba mukwano nze omukwano gwanga sikyakufuna bulungi. He? Twava wano nga tulina obutakkaanya, ne wadde n'okuba akasimu okwetonda, wadde n'okungamba sigala embeera bw'eti egenda kutereera. Kyokka mu mbeera y'emu abeera akyakompleyininga n'abaawo akonkona oluggi. Omukyala ogenda oddugula ng'embooko y'omukazi emuyitako kumpi webenkana. Mu butuufu abakyala amu kye babeera beebuuza ne bagamba, mu butuufu ono ansinga ki? Asinga ki? Lwaki yamwagala? Babeereyo nga babyebuuza ne mbwekola n'ebintu ebitajja. Nedda mukwano, omwami we yabeera n'ekizibu, si gwalina ekizibu. Tuyige okwewummuzaako ebirowoozo abasajja bano mufunde ezo bagenda okwenda. Totunuulira ku saidi yo kana we tunuulirako ku saidi yo. Omanye nti n'omusajja owange alabika mu butuufu y'alina ekizibu nga si nze. Mu butuufu William y'alina ekizibu kubanga tumulabyekaawo, era mu maaso genda mmulaba ng'alina ne Jocelyn batudde. Amugamba njagala tutandikewo enkolagana, tunuulire emboozi gye yamubuuzizaamu, bw'obeera ggwe. Naye bano abaana bannyumidde kubanga yamugambye fuluma. Nti ate muleke gwe fulumamu, nze kanjogere n'ono, ndowooza tubeereko bye twogera. Yabagambye nedda, mukwano fuluma, ffe tubeeko ne bye twegeyamu. Bamikwano ebiseera ebimu bulyerazinga obuzibu bw'omwami wo, twatakinga co-wife. Mwegate ne co-wife, musootinga ensonga zino. Kye kintu kye ndabye mu kazannyo kano. Gw'olowooza ki? Comment section mukwano weeri, nkwaniriza nga bwakala bano okanyumirwa, nyamba ofuneyo obudde, ogende mu comment section ompeeko comment yo, ompeeko okuteesaako, nange ntegeere ali eyandaba ampuliriza ye akitegeeramu ki kino ekintu. Baabaawo nga batudde bagenda mmuteeseza, bateeseza ki? Nze naawe. Ono baamumaliriza omulundi ogw'okubiri kyalina kyatugamba. Era William ng'agudde amako ku yalowoozezza ekiddako. Yero bedi. Ajirowoleza bingi. Mbuuza ajirowoleza zani? Jocelyn. Naye Jocelyn ekintu kyakoze ng'akomyewo ewaka, kyandaze nti ddala kati waliwo ekitandisa okulaninga mu mind ye. Era gwe wenna aliyo ng'ogamba Jocelyn tagenda gwa mukana akatego, I have a feeling Jocelyn agenda gwa mukana akatego oluwaaki. Ekintu kyonna ekikusobera. Odde waka n'ogamba omusajja mmanyidde. Kale bannange wewaawo yanfunidde omulimu naye mmanyidde, ayagala atandikawo enkolagana n'onyumizaako munno. Naye teyatawaanye, yamugambye nti nedda, anti munnange waliwo ndaza bye neerabidde nga munnaamulaba, she's somehow bothered. Kumbe yabadde ava ku meetinga William ng'amusabye batandikawo enkolagana etali ya mulimu wabula eyaabwe ababiri. Mukwano kinaakola oba tekikole? Yagenza alipazodi naye mukwano bw'omala okubirowoozaamu,
Era agenda kufundikira nza muwadde yes bwemba ndowooza. Bana abawezi wameka kweyo yero bedi ya feyo jimulabye agagalamyeko natuna nalowooza bwamala okuteeka kono nalowooza omulala okuteekako. Na iyo mukama ate namwe emikwano mufukire ddala emikwano muleme kubeera mikwano kungulu. Singa omwana Keira yabuulira munne ekiriwo ono teyandisirise. Omukyala Samula muganda wa Mr. Mwebe abuuliridde mirembe n'amubuulira kyekyokkola obufumbo kitwale nga first priority ng'ovudde ku mulimu era omukyala kye yakoze. Batuta obudde bambi n'amubuulirira n'amugamba mukwano obufumbo leka bubeere obufumbo naye nga mujjukire mwami Mwebe ye yawukanye nga yeekwaza Samula nga mugamba igwe bonna ekinaabaawo ku mukazi wange mwe mumanyi agenda akole ye maama anti manyi mami's boy n'atandika okukaaba waawo nga anoonya maama we maama we yamuvaako edda eyafa singa abaddewo n'anenya omukyala Keira be basigudde omukazi be batankudde omukazi tebava wakaawe emikwano gino oluusi ndooza gikomengako ebbali obutajjaako kututinkuulira maka gw'oteesa ki mukwano. All channel media, joba dolaba, notification bell ojitekeko. Obede ngofuna notifications, buli wembera ntadeo ka video kanu aka Climax, nobulala bonji bwe kyajja mukama abanjagalire.